قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. وقال أيضا قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Magana banga barunji matina majuga Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yatufula basilamu tumusaba Allah tuwangazi nga tuli basilamu era tujimu nsinga tuli bakiriza baganda bangu olwaleero tugenda kubeera nga tulaba kufa baganda bange tugenda kufa naye abantu abasinga tebakimanyi baganda bange obulamu bw'ensi bututtutte nze naawe tetulina budde busaala tetulina budde busaala tetulina budde budde eri Allah subhanahu wa ta'ala obudde obutendereza Allah tetubulina ate nga okufa kusembedde baganda bange abalungi tugenda kufa naye emirimu gyo gyokola ku nsi kuno zaka gyowaayo swala z'osaala okuyambako oyamba abatalina bye bigenda okugasa Allah subhanahu wataala atugambye mu Quran kullu nafsin dha'iqatu lmaut buli mwoyo gwe gwonna ugenda kwombezebwa kufa mwaidala Allah subhanahu wataala n'agamba nti nno wa innama tuwaffauna ujurakum yauma alqiyama buli muntu bw'anaamala okufa agenda kusasula ekyo ky'abadde akolerera kuno ku nsi baganda bange abalungi tugenda kufa lwaki tulowooza kufa lwaki ogaana okusaala wiyita ki Allah subhanahu wataala atutte bamika muganda wange abakusinga endabika abakusinga sente lwaki muganda wange ogeya gwe tukimanyi nti ogenda kufa Allah subhanahu wataala akubuuze ku by'okola muganda wange lwaki oyinda gwe tukimanyi nti ogenda kufa Allah subhanahu wataala akubuuze ku by'okola baganda bange abalungi abatukulembera abalongoofu bejjukanyanga nnyo kufa olunni emitima gyabwe gibeerenga gidde eri Allah muganda wange lowooza ku lunaku lwe banaakufuluma ennyumba yo nga bagenda kukuteeka mu nsonda nnya musanda ssatu lowooza ku lunaku lunaaleka famire yo lowooza ku lunaku lwolireka mukyala bo abaana bo n'emmotoka yo gy'ovuga bakuteeka emimwanyi naye nga muganda wange ekikugasa ddiini yo baganda bange abalungi Allah subhanahu wataala atugambye قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون بقامت ملايكة ورم بيجين كوبا جمعين يوي إلا مزمد دالا إلي كاتون دا ومجمعين وكود